Ogambye tukuletedde basitaazi bokka mukana katandika baline veja ronejo wekibemu mwava ina plani kutusaka kalero abantu bano bakulembedde omuzeeyi Katweka bwatuka obuntu bwaffe buli bwobuli ate bukuta era abayimiridde ebbali wano ddala lwaki ddala omwana mama w'abaana agaana omwana okugenda muzeeyi nakyatategeera Katweka bwatuka ye nga gwe obirese nnyo naye gwe Katweka bwatuka laba nno naatunula ng'okwosa enkya muzeeyi nakyatategeera lwaki mukyala we takkiriziganya na kya mutabani waabwe yekka gwe bayina okuwasa ekyana tukyerondedde basawo ne bolekera kugamba bageze kugonjola ensonga eno mpolampola era batuuka ebbali wano alo omukyali yali maka gambambe genda okulengera nga bagenyi basembedde nga kimwetagisa okuleeta sofa ebbali yakwata sofa n'asooka agireeta ebbali wano bambe bageze kugamba gezeeko okwaniriza bagenyi mpolampola naye nkusuubiza kimu nti suubira sinema ennungi ennyo Kamala bambe eno ku sinema kwegamba omwaka guno eziridde empanga baaba sinema esinza okuba empoomu ennyo okamala abange kalibu anti sofa ino wano ebbali genda okulanga bagenyi bangi ne baleeta sofa endala kekealo si kukuyingiza munda ogende ng'ogeya abaana bali sofa bateeka mataffaali munda kwe batuula abala batana okuyingira munda bayinza oteekawo omukeeka wansi nga basimayo ekinnya n'ogwayo bugwe era de banyabo n'obutakuta bulungi banyabo gye baliko sasa bala ko basewo era de basewo so mutando basewo bulungi basewo nje baliko kale basewo ewa mweyo muli muti eyo mwebale kuuma wammwe musajja muzeeyi Katweka ayina akagatto ka myaka giri egya Ssekabaka Dawudi Chwa emirimu gintwalaganya n'ensirikira eyo tubeere eno we tutyo bwavu munnange tusula nabo naffe tubeera eno tuvaayo mpolampola mukaalo wanyirira tuli eno ndwadde mutwe legena muyaye asimayiringa mwebale munnange Agnes g'omwana twagi wangi tata wafuddeyo nkuyita tofaayo nange mbadde kwegala nkyagezaako kulaba oba emmesi yaffe eri yabadde egudde mu bijanja lumu agijjemu abawala b'omukyalo bantamako bunaaba ebigere mu mwezi kalabamu ebigere emirundi 12 32 kyovula bunyirirako mimwa kiramu empisa nkegonde anzaga azimayiringa Katweka bwatukolooza yayagala omuwala tugira omwani nga sako genda oyite kitaawo gera kulusalusala adde alina byasimba muli mu matooke natwala nampa ku ttooke mwegali wange twagalyako kuyiddi ne mwegali njafunamu mukyafuna abaguzi kiki abantu bakyagula ku matooke embeera munange obwavu sana gwasa ate kwenaku zino wegwakako katono kati sogena kibabuka kyonna era kati obutooke bw'ennaku zino si bulungi nnyo ng'agaalulyo kitegeera era kati agasaamu kati gye galinamu tekajjula naye kyetaaga tulikanako mutawana mwana pyapyamuko genda gamba tata agi tukikoleku naye nga batumyagi gezeeko okukola kitebe bambe agenyi bamwetaaga ageze kwegamba kubaka ensonga zibagagayamu mpolampola bambe kaakati muzeeyi yasembera basiba mu nnimiro ekibakozesa ennyo abeera awo naye nga waka alinawo bwana 18 buli lunaku bazaala kati aba alina okukola yasembera mwatuuse dda n'asooka naye aweereza eno bagiyita 1 seater sofa 1 seater ayina akakyakya kalumya gavumenti yakuno nejjayo dulooni kaleeta n'abalambuzi kikuze kyanatu ewasimayiro yabuza ku bagenyi bambe taataagi kasimayiro ago baana tubeera ne tulunguusa emirimu yitusumbuwa nnyo webale kunyiriza
Webalire ddala abantu wanyirira. Tubeerayo nga tukora. Abalikuliza. Tukora eno ku kyalo. Abatumanyi kuno kati batumanyi Kati mwafuuka batuuze. Bajja kuno nga basenze bambe. Naye abantu kati babategeera. Ono ye muwala gwe tuzza okulaba. Aya. Bagamba mbuno sirina. Omunyirivu w'emimwa. Muwala alina lubuto. Lindako. Ye yibalese wano. Kiki? Sikisoboka. Tekisoboka. Musisirina muwaza era tobola muwaza. Tekisoboka. Tojja kumutwala. Maama aganye. Lwaki bafumbirigana? Nga lwaki? Nsonga ki maama? Maama kiki? Nsonga weeri wamaye bagambe. Tekisoboka. Kirimu obuzibu obwo. Wamasenga w'abaana. Naye. Anga ddene. Wabanga azadde omwana. Famire eno tugimanyi. Omwana. Era wamu. Bayina omwana ffe tuyinanga lwaki tetugira ne twegatta mu bwebufumo bwe tutyo. Nze nga ndaba obwange tusajja yange obuzibu tebuliyo. Tewali buzibu. Mama wabanga alina ensonga. Agitugambe. Ensonga tugitegeere. Okusinga ogisirikira gwe n'okakagira kimu nti tebajja kufumbirwagana. Kino bwe kityo kireese. Sibimanyi salina buzibu. Alina buzibu. Obuzibu. Obuzibu buluwa. Ngambye. Tekisana bana babiri. Tekisoboka yala. Okudde butambala. Mama. Mutubeeza wano temutubulira kituufu. Ogamba tusobola kumuwasa. Lwaki simuwasa? Sokutubulye maama. Lwaki toyagala ntwale kyanattu kye neesiimidde? Egyo emimwa bagireka egyo. Ogamba tetusobola. Mwesiba mutubetegeera. Muzeeyi yakkiriziganya ne mutabani we. Oba omwana asiimye atwale kyanattu. Maama agamba nedda. Ina ebyokukola byeleseeyo. Nze nzirayo nakola mirimu gyange eka. Akatulize nedda. Baaba kintu kiriwo eki. Wamma mulamu. Bw'oba olina ensonga. Anti twaze kumala nsonga. Ayogere kimulwana okumutima gwe. Ebintu bigwe buli mwadde yakola ebyokukola. Ensonga tugimanyi kuba kye kituliisi. Kino kive mu ddiiro. Kyanattu kitudde ebbali. Ekyana embeerera. Ondekamu. Sibirimu. Nze sibirimu. Tewangu mulungi. Ono abyeganye. Sibirimu sinze nabireeta. Taata Agi, omuganda omulugwala. Manya nsonga lwaki abaana bato bafumbirigana? Mwagala gimanya ensonga. Olemera ku nsonga. Kye kituliisi. Gy'oyagala muli? Gy'oyagala gwe kateka bwatuka. Njigamba kateka bwatukire ddala. Gabagamba nti Chosen Movies Uganda in association with Mine Squeeze Media presents, of course, we got to dominate production of Mavina Plan Uganda. Back to Sako Munene Kuwa, Superstar Juke Musa, Sako Nanyonjo Zama. Njogereddwa bingi abantu ba Mukasa Francis Mukatandika Sako Aileen Namatava. Mumuliddwa enfuufu ojja kulaba Kumunene star actress namulindwa Justin Obutakuta mubateze mangi ne Busiki Robert Nanyonga Gertrude Mwalinye Mukatandika munchigwemu Sako Sharon Nakaima bona abanene nga begattidde wamu olwedde bakuzanyidde endala nyingi nnyo back to Sako kano kaserwa gy'okwota the Shamba Boy produced by Sam Martin Skills Yugi olugero lwa munene Juke Musa yakwasaganya abazanyi Juke Musa yayinza mukama tombodde mukama ositudde written by Busiki Robert akaseko umata era musajja Tintale Kayemba nakwasaganya ku bifo bazanyira sinema eno kabe ebizibu mukama director wako okuntika Busiki Robert emikwano kati emyaka 2 mabega musajja tumuteka katweka bwatu kaina kyatanategeera lwaki mukyala wange tayagala mutabani waffe awase kyana tukyerondedde kati mama atandise obanyonyola ensonga tuze emyaka 2 mabega tutandikiddeko mu family emu sente nga weziri mama yasembera bambe bageza kwegamba sembere bali nasoka sente weziri 20 years ago the Shamba Boy teri yayinza mukama salona sukagirako ku WhatsApp sente weziri Getu yasoka nayita Getu omwana Getu tanaba kutegeka ddala nyingi owakyana tukiraziwa tanaba teekateeka wano kyayita najja
Kaki aikiki. Nzako wanene. Wafumbye ekyenja aguze mugati. Anti mbadde nguze mugati. Sente. Kati senga okwata boss n'omukozi wa wano getu. Tebatula ku boda yemu. Tebajaako. Sikana sembera munda bambe. Alinze kachai. Adabuza nti chichi kuchai waguliddeko mugati oba wafumbye kyancha. Sente weziri pitirivu bambe. Era ne size yennyine kulaga nti sente weziri. Ate nga ye mukazi watu azirira ddala nogeja yageja. Negeto okumanya weziri. N'omukozi wa wano ne size yeeyo. Tekera boss okugamba ekyenkya. Tukajira tuli ku the Shamba Boy and part 1 Seraji okuota. Nagambe ne sinema yange y'omwaka. Ilo solegena ku YouTube page ya Chosen Movie Uganda. Chosen Movies Uganda. Ujaje kanya. Ekimu kukibageza mzungu yakola okwayuya. Taba na byakola biri awo. Agendo kirange biri mweje wakabaji kuzidda. Alina kola kimu kutuula ku Sako TV kulaba katuni. Myaka ejo manyi sente bwezibawo nnyate abantu bawunga. Omusanga nga mukulu nenga alaba katuni. Akeera ku simu. Kakati waliwo wakachacha. Ono kabutojia. Bwe bafumba n'emmere bamugoyezawo kire iye eyakawunga. Yasobola okulyamu n'awulira mu kakatono. Naye oluusi agirya neerabira nti alina mukulya. Kati omusajja alina akacaca ono baaba. Kati oyo mayiba gatusikira nnyo gundi tayinza zada mwana n'ataba na kacaca. Mzee. Sanga kacaca nga kali ku matu wano. Sweetheart. Mwana alina kacaca ku matu oba kalevu. Angoni akachai kaze dawa. Sekana ita kibubu we mwana. Kati we guli nnyo. Ensajja tukatoka bwatuka. Sebo yawasa endodo. Yawasa opposite ye. Mchana. Chai yaliteta. Hai benda Nyo. Ude mkaka. Oi, matera nja kutekera. Teka. Kachai kako. Nkeyanze zato. Yokulya bibyo. Kanyawo. Lyo mchala go wasawa kanga tewetaaga gula kitanda ngekitanda kyonna mujja kukimenya. Mulina kuzimbawo nkokoto negejjamu ko bweti nga mulina okusula. Mali weri. Niyo musajja yitagejja. Sente zitiragezza bakazi. Ne abasajja mukanya koga nenga sebo sente ozina zikuyitaba. Bazibonga bewe emirembe. Wuyo. Yuko wanjidata. Elo amaze kufuyirayo. Wanjidata. Ono mukozi wabo wano. Baina abakozi babiri. Omwana n'omulenzi. Eddagala tijja amati. Teri amaze. Eddagala tandaranga 5. Nina kuweereza eddagala sente, ogule eddagala eddala. Ofuye na wale awasigala luli. Sirina buzibu sinina. Onaja kumalirizawo. Hakuna tabu mzee. Tonya. Witagayo endala. Tutajifuna. Lumbe bomba. Kuyiwera, tujja kuyiwera. Bomba yetaga musoka buzoba ne gas. Wana gamba. Naza kawalaji lero. Baba kawalaji. Bomba yetaga mu gas. Ndozo balaba ali katuni. Emirimba ngano nga kanyuma. Kabibi boss kani. Remote mubera mu ngalo. Mulaba masavu kyekyo. Kati buli museza mulaba kagamba oh my. Barakallahu fikum. Mzee kuli kale. Mwami nga koma bambi. Chichingo oli mukamba. China love sebo. Ndeka. Obimanyi. Ata abachale batatu batera kufumbira wao. Afumba nenga sebo. Sete na sebo. Yaleta omufumba. Sibyo tya. Chichi mzee, nga toli musanyu. Tutegereke kagwe mubi ate kati obize. Emyaka kati gisukka mu 10. Myaka 10 plus. Okubufuna. Urubuto chichi. Ekiriwo. Wange bannawo nga bazaala. Buli kimu kifunye. Buli chichi kyekitadde makagana. Kati ani agenda okutwala ebintu byange era nfune banganda zange ne babatwala ebintu. Nange mba neetaagayo musika ng'omuntu. Ngala kudda mu biri era eby'emabega byobeerako byobe. Obizeemu wange. Negwerabayo. Edindako. Tumaze. N'olubuto ne lugaana. Nga nkoze emirimu nga nkajjuza nga tukombye pirabu. Kati nze neezaalemu. Wuliriza. Emyezi egi. 2 ze nnaku 6.
werema okuzaala ompulire nga twawukana ena neno kalako nakatono katika ne mu nsawo no kasiruwala nakola ntya yinza omuntu yamukifaano olowooza nti alina embuto bbiri eno agenda zaala balongo neno balongo kumbe tali lubuto myaka 10 plus olubuto lwabula kigeeto si kibi kiwala kirungi nnyo kukamala bakijjeeyo mu kyalo saidi z'ennagojjeeyo kazo tisungamu Bobi mutwe bambe musajja yitaaga omwana buli kimu weekiri n'atira omwana kyo kikulu mu famire bambe musajja bayinza okusalako ebigambo like omusajja tazaala n'omukyala like tazaala aye nno oluusi abasajja batera kisiba ku bakyala kazo tigeto agenda okulanga bosi wakaaba omukyala like gwe mugumba gwe tozaala musajja bwe batera kwechekinga bambe kumbe n'omusajja oyinza okuba nga naawe gwe oyina ebuzibu yatula ebbali bambe neyo kandoza ensonga esobola okumukoza kakati juko gwe onkanze akaaba awawana omukazi kiki lubuto kikituvugira ku nsiko wali nze ndi musawo oli musiru tugere mu lwaliro wange ekituula kirinawo ssebo gweki amango gowirabidde paka ensonga zange nenkugamba munange nawe olaba otambula omutima ontambulira mu mutima guyigunda kikwana namba mwana gwomu omulaalo nakukunda cyane omulaalo omubugana bulijjo nkwana bya siriyazi leka naawe nze ntunulanga okusaaga gwe bwoba olaba siriyazi nkitegeeza kikwana najja kola nze ndeka najja munange pakasa oyagala bango benzire waffe nagojje ukola bendako bosa akaba kamala okula hatuwali buzu ojja byogera nekirala sebu ne bana balada abera mpakasi naberayo mpakasi mune gwayisaamu amaaso nti yotankwana mwana yuwe hinze Kalisa tomanyi manya toddamu kumpita juuko bitajjuka ndi tuli Buganda manyi ne yebeddira tamanyi na bajuuko beddira ki ana beddira mataffaali abamanyi juuko bamanyi ndi Muganda bamanyi ejuuko kumbe ye Kalisa akawungezi okukama nga nkulinda kati bwamaliriza okukama eri wandibawo omukisa okukama neera agenda kulengera omuzungu yakola okukama ente akati zotema ebitalina bambi nasooka agenda ku WhatsApp mayi batera nnyo oteeka ensonga zaabwe ku Facebook biki bannanga omusajja kino na kino nesirowooza nti asobola okukwata ekkuba eryo salawo Shalumu ojebale kale nyabo mwana gwe ng'obuze kyaliwe fanfe bambi wedda bamise Shalom otya bane mwana gwe nina ekizibu jangu nkubuulire funawo akadde labwe kijjanga kyali wali kumpi Shalom funawo akadde ojje nkubuulire ali mukatemu gaja nkwegannawo akasonga kenjagala okunyonyera omubambe nina ekizibu kintuddamu naye mwana gwe bw'onoowoze ne olaba oyinza olowooza alina obwana busatu mu lubuto awo omukazi bamukubira ekirala naye ku lugambo tajja nkyajja leero jangu nkikubuulirire kasita amanya nti lugambo awagirawo kanzije munange adde bakyampimira nnyanya wano kanzije nnyanya naazisanga bye baby kati era wayita akaseera katono ddala nezireeta superstar Nakaima Shalom original names aluka sinema akalala kalimu akumutawana nyinja kakutegeza maaso awo kamutawana nnyo baaba Chezeri Movies Uganda basoma bonna maafi bebagoba mu ssomero baddukayo lwa maafi nga bafuna 02 nga bazikooye omukazi onasala gyafumbirwa era bireka tyuni talina kyakkola nina obimanyi manya batuulaawo
Mwana gwe. Nina ebizibu. Ondaba bunene mwana gwe. Ebizibu byentuddeko. Byebingezeza. Bisobola. Nze nkubuulya binnemye binyinze. Oli otya? Gyendi. Nawe obadde okyaye nnyo. Olimba. Kinyirira. Kishalom si kibi. Laba 02 mu maafi. Ontiisiza. Ongambye n'entya. Muzeeyi akutte enkanda gwe. Omusajja atabuse katuka bwatuka. Anagwo omwana afuuse omwana. Ayagala mukakasa. Muzeeyi akyafuna kutulo. Olowooza nkyafuna kutulo, olowooza neebaka. Maziga. Si yambuza otulo nene dda kya mwana. Omwana abuze noonyiza omwana tukoze emirimu tupakasiza. Tukombye piraawo duwa ku duwa. Tuogeza lubaline. Omwana abuze. Era nakirowooza kukubira ku bambi. Andi bubi. Oli ku buzibu bunene. Baabe ekizibu ky'oliko gweka gwakimanyi. Bw'abanja omwana. Ng'ayagala mwana. Aba amwagala ebyeddala. Abasajja baava mu bbakuli eno. Eki? Maama kadde. Ogenda kukola otya? Ogenda kukola otya? Aba bava mu bbakuli emu nga batabuka ku mwana. Mwana gwe ensonga lwaki nkuyise? Ompe ku magezi kuba oli munnange. Nensalya ku magezi. Ensonga lwaki nkuyise? Kati emwe w'amagezi n'asooka atereera. Naye mwe w'amagezi ne gamubuze. Birowooza bwe. Naawe tobiga sinza akirimu. Amazima. Nza akirimu. Oli munene. Oli munene. Oli munene nnyo. Nze nkutidde. Tovola bankuyise ompe ku magezi. Ne kati gwe kiddukiro kyange. Guntaasa. Oli munene. Osula bubi. Mwana gwe omanyi olukato. Naye bwe ndowoozaamu ennyo. Yamwe w'amagezi. Funa omusajja omulala. Funa. Ekyo bakikola bulijjo. Funayo kyanatuwala ekisajja ebbali. Otya amaka ogenda galekawo. Oyagala fiirwa makalwa mwana. Ogambye afuuse omugugu ku ky'omwana. Sha, anti omusajja akufukidde ekyambika. Okoleredde ebbanga eddene. Gwe wano ng'otobina musajja. Amako gafiirwe. Funayo ekisajja ekitegeera emirimu. Manyi naawe okimanyi nti omwana ye famire. Ye famire. Awatali mwana tiwaba famire. Funa ekisajja ebbali. Mukombe piraawo. Ojja kuzaala asaaga. Naje ogenda ndaga walala. Kuba abasajja bangi bangi. Nonga bw'obalaba nti bangi naye okumufuna. Si kyangu nno mwana tunga beeraga ab'ennaku zino. Nzo okugamba. Ani? Waliwo. Ono omupakasi. Wano shamba boy. Jugo. Ono mwana atuuka liisa. Tebamanyi nti ekaliisa. Jugo. Shamba boy. Oyo. Tandika ntya omupakasi? Kati nze mutandika ntya mukomba box. Ajja gondera amateeka. Ajja gonda gwe bosi. Kuba ekisooka. Totagula. Oli mukamukyala mugagga. Sente weeri. Kutya okukwana. N'omusajja akutya okukwana. Kati ogenda mujjawa. Omusajja onaamugjawo gw'atava mu kikomera. Gw'omufuga. Gw'omuwa ekyokulya. Gw'omugongoba. Oyo shamba boy. Oyo shamba boy. Taina watandikira kugaana. Muyiye. Mwe woda. Gwe commander in chief. Gwe jeno. Mwana gwe byonna byonna obyogedde. Naye. Nakola ntya? Ndatandika ntya. Gwe sembera kano tebakawulira. Kafeche. Kafeche. Nanyonjoza mu regular names. Nena kaima sharo mwana. Manyera kuwangato. Omutunzi. Kankuleetera ne ku kyokunywa gonyo. Obadde ozisa lugambo. Lugambo mpa ekyokunywerako ku lugambo. Shalo mwagala lugambo. Aleta n'abalambuzi. Kakati. Abaali ne katwe kabwatuka mu buli katwe kabwatuka. Abale ennaku. Alinga agamba nti kalenda eri waggulu awo ku luufu. Musiringe ebula mmeka. Namwadde emyezi ebiri z'ennaku 6. Azibalangeza lockdown. Ne mukazi watu teebaka. Omwana afuuse omwana. Katwe kabwatuka naye kenyini atunulanga. Zobanga azalo. Yo, katwe kabwatuka. Kati tudda mu nte. Sebo onoonya omwana n'akubula ne bubusanga ente ng'ezadde ennyana n'ogyegumba. Nogaa ente eno nte ki eyagiwakisa. Nte ki eyagiwakisa.
Kalisa omuganda wa kuno tikanaja nakwasaga emirimu gy'abakama we bambe kagira tirikire Shamba Boy ne part 1 olina w'ekibimba live gambi kakutusibwa kabanera bakyeze ne movies Uganda akuzanyide kasinema kanunyo kamala bambe bakuzanyira ne kalikutanda bayina endala nyingi nnyo mpitirivu ate nga mpo munyo kamala zinonyeko mu kamatindo ga sinema mweziri mu ggwanga lyonna ate nga bakyakuleetera nyingi nnyo zinalabyeko already zibagezaako kweditinga n'ebirala tegezaako zikutegeeza mpola mpola mugagga n'asooka abalabalamu Shamba Boy takimanyi nti wano ali wano naye ng'eka yandigwa mu bintu yandigwa mu masavu nakayima Shalom bwayitiddeko eka awadde omaka amagezi oyo Shamba Boy akubeera kumpi osobola okiringizanga nga kinaaba agenze mu kigo nga Shamba Boy agenze kunanga ogenda ng'okiringiza kinaatandikira okugaana kakati teyalinda bya mu kigo kulingiza abantu yajja asooba mu kiraalo oyo mwana yamutambuza atyo mwana teri kufiirwa amaka togafiirwanga yajja mpola ali mu busa yajja abuuka mpola mpola Kyuko omulira era ayitabanga omwavu lunkupe banaye ate mbadde bize zine saa ziba zagenda kunywa kawalaji wa kawalaji nonye eriyo nayo nasikulaba jangu yangibu oyagala kugwa kugwa eriyo nayo nasikulaba no kati nina okugenda ente zakajje naawe notuleko wano tulako wano tunule eno tunule banaye nikyanatu ndina tabu atina tabu banange Juko mwana gwe nina kyenjagala zino ziyonka nejjuko tasobola kusoma sigino ngezo bebi nyana ziri mu kuyonka jjeko sigino taziraba wali ajja kugoba eri ajja kya tewali bambi nina kyenjagala atidde njagala tubeere ba mukwano toyinza butatya nze naawe ere omuntu nga saizi yo neba gonyo Ye. awo nga n'amata nga munfera mumpera kumu mbona ategeeza bila kitekinategeera si biri ogulano ntanoganira nga oyisimwe pampali kakobaaba nga tuleera kagoli kagundi kapulimo mwana yagera okugikunguza jangu awunze jangu nawe Juko Kalisa bajja kutulaba abantu bakuno balina olugambo balina olugambo leka naawe wano mu kiraalo atidde ente yagamba nze situnuddeyo mukole byammwe mukole ente bakoze ekyeno ente bakoze ekyeno byonna byoyagala ngenda bikola ng'okoze kyenjagala bambi bwe kisemberayo njagala ente ngoyimpa ng'olondamu zino zonna oyikugamba nti njagala genda kunywa walagi ngompa siyawuli ate bwanyumya walagi ananone walagi ekenyini atunulanga walagi yewakacyaca nga nva yivuga para y'amata nga mvuga bajaji bajaji kyenkugambye ayiwe data we nakiriza dde bayagala tukole bakiriza jokampehaga wakacaca abange kiki kukola tutabuuso butatumanyi ate bosi tatutegeera kana ekyukakkana kimu kyonna kirekerenze kirekerenze bosi kubwa buli kimu kyonna teweeraliikirira kali nkateeka mu mutamulwa n'enfuuwa nkasobola kale ebyo binyega olaba olwo oluggi lwa geena lubeera luguddwa ntegambye katubalabe kakati eka Shamba Boy tasobola kubanga asula wano w'abaana ba boosi kazi kyatu kimala okunaabako tokanaterera ebbali katweka bwatu katatera kubaawo abeera mu kuvuga lole z'amanda we azitutte eggulu simanyi Masaka simanyi wa kati mukazi wattu abeera waka kyovula alina emirimu musajja tasiiba waka sajja ne bwasiiba waka ng'emirembe abakazi gibagwako kazi bagejja nnyo nga ekirami tekibaawo kijja lumu mu mwaka kakati nga nduuse kacaca kati kacaca
Lero kijeyo. Ningira nawe. Ngira. Tusanga yuwe. Osita tusange. Yangu. Chicho talaba. Natime mainaga. Allah barakallahu fikum rajihuna inna lillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Nani? Iwe mbampisi. Umwana mpisi nga ngendo kutsumurulende. Ndane chogere byente bocha. Nabe bosi. Sedda. Tukunuri. Dinda koto. Ngamba tukubinde zigenda kutoka zije mbere yawe. Yamwe sati. Tukunurinde na. Dinda ko. Hata sati njije muya. Sati yaji. Tukunurinde ko. Dinda koto papa. Ngiyaburi. Tusa. Yagenze Masaka. Masaka ya tutemanda. Ndurali. Alina kwezo. Satu. Ale wiki. Kati zonna zizo. Yamwe sati. Linda ko. Omukozi. Ayo kuturingita. Namutu. Ge tunamutumye ge. Byakula namutumye mukono. Namutumye mukono aloza wali. Aya. Ola baby omutima gwo. Allah. Omukazi yachi designing edobuliri kyatakolera bawe. Shamba boy. Mugwitokota. Gota. Tamugwe. Baba nango oba joka ali biki. Na kuba kitunulanga ekibiti okirawe kyemula kibitya. Oki. Eyo naye ne oli atika. Ayiwe data we. Nkulinako nebbuba. Ebbuba. Nkulinako obuji. Ate lyanki. Nebo twalenta obute. Bwolwayo mpuliranga nfa. Ulira. Nda kuyitwala nga isibe yonkomewo. Elaavu. Atomula yena yugoma bwe. Kiganyo okujja mu saati ssebo. Bakijja mu saati nekiganyi kyebuzaabuza. Jamu. Kyebuzaabuza. Kamantya. Waganya okujja mu saati baby. Okamba yijemu. Yijemu yitekawa. Jamu teke wali. Ebbali wano. Eba tusanga. Tewe agenda kula. Eri agenda tusanga oli musiru. Kati ate bulijjo bikola kakati otyali. Merero. Sawa. Jamu. Kaya komba piraawo. Yemazi. Nawe nzo ntama. Hadi nyanga soke yije yende. Atuwenjija yende. Aza nkomewo. Sebo kyakwata mpola kyagala soka genda kijente ate kidde. Ali baby wa mulungi. Nze bibe bwembe. Cyane. Wemberanga nawe. Ebyende obyerabirira ddala. Nze siri nsha. Oba ogenze kameri gwe bagambye bakamaya ki. Ekyo kyagala genda kamante ebyano tokibuulira. Tekijja bisobola. Kati nga wayise emyezi 3. Shamba boy. Ngalavu. Naye shamba boy nga yagwa ku maali. Omanya abasiraamu mwagala nnyo okuwasa abaana. Ono omuwasa omu yekka n'akumala alimu bana. Ayiwe data we cyana yuwe. Laavu ne batandika okunona buswiti. Alimu bana. Era bugwana nawasa bana kumbe ko inayo omu. Okimanyi nti buli wembera nawe bula n'obutaddayo mu faamu. Ate ng'okimayo ki? Kiya oyagala yogi. Agala ogende. Mukama Katonda yakundeetera ng'ekirabo. Cyana yuwe. Ate sebulaavu esiruwaza. Tebakyafana ku kya bosi wono. Nkusayirira omwana. Nti obaana abasango baki. Ngenda kukuzayira ekyana jeri ng'ekizungu. Kituufu. Ngenda kuba muzungu. Kati ye kennyini atunulanga okusiriira. Asuubira mwana muzungu naye alina okuba n'akakyakye ekyo tekyewalika. Muzeeyi nnyo. Muzeeyi gumuleke. Kaakadde wawatomera. Kafu nnyo n'ente zikasingonyirira. Ye boosi we. Kituufu. Era muri muno bumansuka. Ngitegeera. Olwo omukazi bwegatta ne shamba boy ate okuvuma nannyini maka. Kyate. Ndi lubuto. Wangi? Ayisuwa. Leo mwana wajjayo oluzungu amaze emyaka 2 tayogera ku luzungu. Aya! We, tugamba akanaye kafe mwekali. Tugende kukazaala. Mwekali alina peni oyinza okulowooza musomesa. Yava mu ssomero nga tannatandika kusoma. Leero akimanyi. Ayiwe data wajja okuntema kumu. Leero muzeeyi gyali mutya. Leero gyali. Laavu bagitutteko bbali. Mulese. Naye bagenze eringa ku kitoogo okulira na kalitunsi. Gyoyagala. Okimanyi nti okuva lwe wanjagala. Sikyanyogwalagi. Wangi? Nange nkula kyawunya. Kyawunya liri olinga unyimbuliga. Omujoowa nzira ku. Jaba kuwalagi. Linda kibooko. Kakatudde eka ewa geetu. Geetu ye yajja pakasa amanye ennaku ye. Yajja ku mirimu. Tayagala kumanya. Eka yayimirizaawo ekika kyonna. Sente azijja mu komba box yayimirizaawo ekika.
genda ku kakati getu ngata getu omwana getu bosi agenda okujja okulengera omwana tu kiki getu jangu manyira abakyala abakulu kino balindako obuto olukuluma sesemya yona olubuto lugira ddayo oliya yakusesemya getu kanda lindako ndabe oli lubuto getu nedda tumbulira kituufu ese okinawo ettama amasa agakutangala bwe gati tulentulabe lindako amasa agakutangala bwe gati lubuto getu oba lwe bamutuma emukono lwe yagira getu njagala kumbula kituufu oli lubuto gakutangadde bulala owange kituufu ndi lubuto wakati oli lubuto ali lubuto lwani ntiri oli omukozi lwajuko mamaka nakuzaala baana mwajja zaalira wano wammwe nedda lwajuko ebyabaleeta bibalemye mwajja pakasa juuko kakati laba tabbu omukyala maka ali lubuto lwajuko omukozi ali lubuto lwajuko Salongo najja kaliisa bamanyi kuno muganda wa kuno kumbe si muganda oyo abaana bakozeewo batya wajja abantu sibaterekanira ama lindago ate kakati nkozeeki kijira kimanyi bamwe nakola maka ono mwana ali lubuto amadi ali lubuto olulwo linda ali lubuto yiwe ate kati nobaruta ate nokaaba nakuzaala omusika uzalira wane wange abasika mubazali ano oli musiru wano mwina wakamu omuntu kana asikira yasembayo mwazalazala ddabala nganye bategera oluganda mwenyanyala agategera oluganda abaana kubanga abakulu mubabuusize wano mulamugende muve wano mbagobye tusonyiwe busonyi nga kiki embasonyiwamwe nga mbasonyiwamu nki tumanyi nti bijja kuba biti mutambule mugende muve wano abagobye abaana bamwe nga katwe kabwatuka alese sigwafuna olubuto nakugamba gofuna olubuto batugobawo waka mukama wange bagende mbagobye bagende batambule ate waliwo obuzibu ekisha abantu betuludde nabo ebbanga lyonna tuwangadde nabo basindikewa lwaki obagoba faamu basindika eri ku faamu tulinayo ennyumba jjuuka asigale waakiri olaba omugezi omuwala agende ejjuuka asigale jjuuka alina emirimu gy'atannaba kumaliriza balina okukuza omwana mu lubuto nze yawakanye waakiri bagende ku nyumba y'omufaamu waakiri tugende mu faamu na kaseeri y'ennyumba tunaasula eyo jjuuka Salongo tugira maaso kakati balina kola kimbambi gwolekera mukyali no kufaamu waliyo ekimba bambi kiriyo kifuluka abaali bateekeddwa butandika okubeera eyo ensi bweti bwetandika okukuba kibooko manyi waliyo kye tuyita kaama okungula kye wasiga buli kitutuukako mu nsi muno tuba twasiga awo tuba tukungula kati batandise okungula manyi okubanga obadde osiba mu tayiro bosi gboweereza asula mu tayiroz otambulira ku tayirozi laba odda mu kyalo ng'ennyumba ekirene nnyo ekirimu busa mwagimala na busa eyo gyonna gye tubadde nga tuli mawonna wa boosi hatu oluusi mbadde nga nsula eno nga mbeera eno ne ngamba yimambe nga mbadde ng'eno akatuze sokukwata olwo laavu eba ekyaliwo buli kimu kiraba nga kijja kutambula bulungi mumalako mwena mukkaanya muteesa omwagalwa wo kyayagala naawe okyagalirawo wadde ne bwe kiba kibi laavu weeri laba akwata ngugu yaabwe abadda munda shalomu yadde wa munne bali kujja kundabako bambi leero mu kifo ky'olugambo basoose kulya olugambo ina ab'ennyongeza
Kyakwatayo. Kyakola mwana. Bako yavaamu omwasi. Osaga. Sebo Kalisa yavaamu omwasi. Mweruli. Naye nabagobawo. Nabagoba bali mu kyalo. Nabagoba bali ku faamu. Ku faamu eri. Nga neekangabiriza. Musaga. Omuntu gwomanyi nti nontinti. Ate n'omugoba. Watya ndi musangayo eyo. Oba kaali kayogera. Kalekaana. Yali abajja kigwamu. Kalekaana. Wali mutuufu. Ate n'ekirala. Nagenda okizuula. Nga tafuusizaawo sigalo. Naawe sigalo yali agize n'agira. Naye yali akyagala mwana ate alina kyakyetaaza ekirala. Nemugoba ng'ampulira obusungu. Essungu nga linzita nemuga genda. Sigale. Nali njagala kisigale ne baaba. Muzeeyi n'abirinyamu. Musajja wa wano katuka bwatuka nga tabyeyingizaamu. Kuyamba. Nno. Wali balaze yonna. Bakitegeera. Omanyi tandibaddeawo. Bagende balekere. Naye nja munoonyangayo. Siya. Mwana gw'otuuse wala ku bintu ebyo. Nja munoonyangayo. Annaye naye kizibu siina mukozi wa waka. Muna emirimu gimmenya. Ate oyogedde ku mukozi. Wamanya okuky'omukozi. Naye nkimanyi nja kunjigiriza. Tomanyi. Advise ne ku ky'abakozi. Simanyi na kumanya. Wetaaga ongulire nti nnamboozi nteera awo. Oba onampa nti. I don't know. Kuba ku bye nkoledde munnange. Gwe. Owange. Mukozi? Mukozi? Owange. Waliwo kasisita kange Anaaba mulungi. Kanaabamu omulamwa. Oyinza okuba omulungi. Kayinza otukolera. Mulabe. Mwana gwe weebale. Bino byenfumba byenjagala. Mwana obudde. Abeeraawo yafumba manyi bw'obeera olubuto yafumba makoloni n'ateekamu nk'ebisaaniika awo. Genda kujjayo. Kankwerekereko nawe. Amaze okuva geetu lwe yajja wano baditaddangako mu kiyungu kufumba. Ayinza olubuto bayo yayoya. Mumba makoloni n'ateekamu nk'ebisaaniika awo eby'omufene ebyaki. Yaliwe gwalina ennyo wano Sharon ye mukazi otatera kuva wano. Mwami tamukkiriza genda kuziika. Tamukkiriza kola kimba ate genda mu bibiina eyo gye muteekako akakaaga bamaddukano mu bokisi. Sente weeziri. Tova waka bwe mugejju. Sano namwerekerako bambe. Kaakati tudde wawa akacaaca. Atudde olwensi otandika ogiraba. Sajja nga atufuze nnyo naye ajja kgenda asaaga tumwemu emyaka emirala 3. Kibubu. Mbadde wano ndi mu kulowoozaamu tugenda kutandikira wa. Ate obulamu bw'omukyalo busiga kuba nnyo gasajja. Kiba kibeera nekinyiriramuuko. Njiriwa. Tutandikire wa. Nayo. Ffe tugenda kukola tutya? Ojjukira kyatugobezaayo eri. Kyogenda okukola. Kyogenda okukola. Olaba gasuuli ono. Ogenda kusooka ogongoleyo kiro 10. Kongola kiro 10 ezo. Kiro 10. Kati nze ngenda kutambula kyalo ku kyalo nyumba ku nyumba nga nonye emirimu. Asooka anoonya emirimu. Amuge njagala okungula ekaso tugende tukubisa ekikosolo ne maize brand bamutuweereko. Tujja mutabikamu tukagoyerewo. Teri kufiirwa. Tasobola gutugo. Tofaayo mugaga tajja kutugoba. Manyi gange ndina. Tugenda kukola ngenda kukuba ebipakasi kuno tugenda kufuna ekyo. Tujja kufuna ekyokulya. Kongola giro 10. Oteke mugala gakutiya agapi. Otwali. Ku kyuma. Eno wona batokola. Ate gwe tofaayo netolekaayo maize brand omuleeta. Nina. Ako kawunga. Manyedde abantu bagoyanga akawunga ne bakasiika. Kati bw'ogoya maize brand ko teketaaga kusiika. Kalabikanga kawunga kasiike. Kibubu. 10. 10 oyitundu. Otwala 10 okomyawo 12. Ddira wano. Togugaga waragwe. Ndo gukwata engumbi ku kyalo guno. Akulima. Ewuunya. Ojja kukyewuunya. Agana gasooka ag'okubiri nga tuyina emmotoka. Tugenda kugura emmotoka. Togoraga nnyindo gano tugenda kugura emmotoka. Ebibo gy'okuwana ettama awaana mu nnyindo. Ne mukyala singa okunyerera. Ate nono wootaakole bajja tugobawo wano. Ate babagobaawo. Ebatabu. Naye nga ngambye osoloka ssanga amatindo ga sinema gonna okweteebwanga. Of course, Coronage Films tukaine na chimane kangulumira. Amatindo ga sinema gonna okweteebwanga kasanga. Uganda ku YouTube channel ya Chosen Movies Uganda. Baada bakata David mwana butundu 2 1 2.
bana bembale mukafunja kafuna mugere maduka gono kutegwanga kakati tudda mu ddwaliro mu pharmacy Sedde kakaga konna bali namukasa kido kale mpaka abiri oba balance namuleta kino kibayita self medication ogera mu ddwaliro twebuzana ku musono ga musawo mpaga no oyino bwana buneka bulwadde n'ogula kota mu 1500 mpeke n'ogenda ng'ozikutulamu self medication alwegani yasembera gombe mwaliro dikatuka batuka bambe ate nga tiyali yeka mwalimu mukyala we mu taxi tatula omutogwe mu maaso tajamu bwagutulamu omanya batulayo na dereva bokka kuba n'ekifo ekyo ekiriranye dereva nakyo akitwaliramu wuuyo ne baafuna kano kabasobola kaza tiyajja bambe kyala ngona bateekeddwa kugaba babeera olubuta bateekeddwa okumira eddagala n'ebirala oluusi okwebuuza ku basawo ku sikaninga omwala bamanye kiki mulenzi muwala anaaba wamputu kanaaba kaddalo kanaaba kansamba tiyajja ku famasi bambe oba ku kiriniki wana banabe Masaka mu Kanoonye gye kali nnyo matindo gasimu kwetuli ggwanga ne Masaka yona banabe Mubende banabe Kampala Wakiso banabe Ntebe ne Kayunga basala bamusindika wa Dr. Bambe ezeko mwekebe jampulo agamba ki Dr. Tone ki Community Medical Center blood sako Dr. Chimeze yani yafuka Dr. wa majikati kaba ki Dr. Chimeze ko safati blood excuse obi kutumide mwana jebale Dr. mchalo oyo azze kumukeberako Dokita yasoma mangu. Soma akyali mwana muto. Alaje batikiranga omusenyu. Leero ntise tipa gundi, leero ntise forward west yenga ali mu bitabo. Sijampira gunnuma aluma. Yatandika okunyonyola omusebi muluma bambe. Nana kitundu. Kitundu. Naye myezi gigenderedde gy'olubuto. Zeeko musikani. Ndabulwa mwana kigwe nina mu lubuto. Yala musikani. Yala musikani. Kebere mukwa. Omwana bajja gwe n'omukebera ng'alina akacaaca. Olabe tabbu eyinza okuba n'akacaaca. Yakati nawe yayerekere bali bambi. Tigira maaso tuli kwire shamba boy serajja okuwota. Olina page arwana ekyo wekibimba mwava ina plan kuto sako kana kalero. Nage kaino butundu biri bukamwana. Nze kano ke kasinema kanga ak'omwaka. The Shamba Boy kuva mu Chosen Movies Uganda. Nage buli gwola bamuno. Akuzanyide cinema mpitirivu atenga mpumu kamala. Njazigamba masa mpola mpola. Yajja ngayina gwagala kugamageza kusinkana. Nage ndonya kalika kalikutanda. Nendala nyingi. Wana ina nyenje zamu original names. Bano bebana abaliko kati mu bina Uganda. Chindu sebo nasikali. Nyina chindu Mungu yakole ekintu. Mungu wamalo kole ekintu. Aina akole ekintu atabaine nkuna kagaye bali ebidde. Mungu yakole ekintu sebo nasikali. Sanza kulabanyako. Eno tukano kakati ngalo omukazi watu nansiritu. Njagala wawano. Waliridda wo omunanyinimu. Tula kugenda muyite. Kangene muyite. Ye mukazi watu nansiritu. Yagenda nasiba obuntu ku mutwawo mikira gente. So ngandi nyakusiba farm ya ina farm ayina ekiralo ku mutwe wente toziraba ne figa simbi atambula tanda bye ninda madda. Ejegeza kumenyira bambe
anti agambye katika sokamalo kunabako yesiga ekizigo zidakika nga 3 awo kwesiga ebizigo dakika 5 kwegamba wamu situkoso koje no mulire mu musawa nga 3 aja kuba atusinga mazo kusanirira enviiri najja ekazi zime mgenda mwena ku mukolo omulinda asokamaliza okwambala ngero tuka ku mukolo nga maze dogabula okwesiga ebizigo lunaku lulamba okunaabe yo wiiki obudde bwamala mu kigo nga nabo mulundi ogumu gweje mirundi gyogatta gyonabyo omwaka obudde bwomaze eje mirundi egy'omwaka yobo budde abumala mu kunaaba kumu kakati wano mwana ali mu byuma yabisoma n'abikugukamu ne bamuwandikako ne ku Google. Alpha on the beat. Emmy. Kapilo kange. Kategwe kasinema kange, sinema. Wali mobilo to byange. Kibe na nyinimu ye Sharon. Nakaima Blade. Super actress Nakaima Blade. Keba na bana betwina na wabaliko kati mu kina Uganda. Kusaba baby byengamba to bigana. Cause you make me fall in love. Be my love. And a group here chosen movies. Be my love. Your body my love. Be my love. Of course, sabeta zingo yagala bakuzanyira kina Uganda nawe. Ya kwenda by director Busiki Robert. Wajja kubafuna abananga wano. Abanyirivu bulungi mwana balina figa nga kyekyo. Figa ezimya government yakulu. Mulekanya abamwe abaki. Ebintu bino bena sikigira. Lwaki temutereza wano mwaganya okugira wa kiki? Ani ko tosobola kubikola. Tosobola kubikola lwaki? Nyongezeemu. Omuzika aguma ine n'emputu kyekyo. Omugenyi we yatugambye tutuongezeemu nko. Ayinamu ku mputu DJ ye DJ mputu. Nabagambye okulongoosa no mulinda ki? Muli mukuba gundi te kiki? Oh no. Oh no. Temwa munka yaja buli mwezi ya munka mubera mu ndongo ki? Wamputu mwatawuza. Amulaba. Nasoka atemeke nyini atambula ng'emputu. Jana gotowulya senga waddayi wamwedde kuba wabaki. Nayo kiri lwatula agenda kulanga wasseemu nnyo nga situkawo ng'asembera awalala. Wakamu nnyo kyovola abamuwa emikeeka bamusobola. N'atulya ddala ku ttaka awo. Kinyirira. Nakaima Sharon. Kina kasimaire omutunako butunuzeza nabbanja nozesonywa nogasimaire mmala. Ondabye nakete kukezi. Munatero mukyalirako. Naye azze kugamagezeko mukyalirako bambe. Oh my. Ye tuli. Mugamba mutene. Kogwe. Konze kanzije. Nkukyalireko nina bye njagala okunyumizaako, njagala omukozi. Awaka wansumbuwa. Omukozi. Ate wali omunsuubiza. Iyo omukozi namukusuubiza naye abaana bano namukubiddeko nangamba gye. Wabula wana batatuuse yinza okuwaamu aki kano koolabyeko wano. Eyakukoolabyeko wano. Balabe ennaku zino basooka kubako webawetera. Okunywa bewaŋŋambye. Ala basooka kubako webawetera. Naye nga mugenyi nja kuwa kuwamu bwe nina bambi nja kuwaayo omu. Babaleeta ebyokunywa mpola mpola. Banna mbitegeera. Embeera ye. Ye wafaamu. Akufunanga kirabo. Banaye wanfunanga kirabo. Uli. Wanfunanga kirabo. Tigera maaso. Tuli ku the Shamba Boys radio okuwuuta ene party 1. Olina ow'ekibimba. President wabava balina plan mugwanga. Nagambe mu kebitibwa yabitwaga omwava balina plan kati gwe president wabava balina plan mugwanga lyonna mwana. Mwana gwokimanyi. Omanyi no. Setula. Mudwaliro. Nageze mu ddwaliro. Onankebera mu sikaani. Yawo si kibi. Si kibi. Yankebedde. Mwana alimu muwala. Lindako. Tontuze ebyokunywa. Muwala atabadde. Ki ate omuwala kiki? Jukira mzee yayagala mulenzi. Kalika kateka bwatu kakagala musika. Kiki Lindako. Yo wayi. Obwedda ayagala mwana. Ayagala mwana. Ate kati nakakukuliza okwe kali ntayagala mulenzi. Bwataddewo gwe obumanyi. Omanyi obukwakuliza obuliwo gwe. Yanga ayagala ate nga talina kacaaca. Gwe munnawe kagezi munnyo. Naye tayagala kawala atanga akake. Gwe mugezi, gwe kagezi walagi, kagezi sukaali munnyo radda.
Kati omwiwa amagezi. Kakyanganga kuwa mukazi munne. Bukyanganga kuwa. Ana gweze simanyi. Simanyi na kumanya. Atambula na TV. Aina TV atambula nayo. Simu. Ali muno. Gano gansubi. Omwavu wakufa. Kola sikimanyi. Simanyi na chakola. Soko sembere. Kakati wojira mwana najira lwakiteba kuwamu omulala. Wanji. Toyano. Kinasoboka ekyo. Tugambe kyoboko. Kyobokola. Siboka Katonda tutulina kiki tugenda kola kirala. Ate onaakola ki? Ajja omukoleredde kuva wansi. Omwana omufunye muntu atategeera. Ozo omufuna ate kati saawa zino. Kola ekyo. Bwaba gwayagala mumuwe. Kakati tudde no mu kyalo ku faamu. Montankura. Halavu etandise okuggwawo. Tugenda babiri nange gwe watama. Mudwaliro tomanyiye mudwaliro. Kugambe bigambo bino. Wuliriza. Nzalo omwana ono. Seda mukuza. Mbankuwonye obawulira. Onye nga nange zara mugolinga gifurusi. Babikwesiba ku bantu. Bazala mu kifurusi. Wanguwonye nigumbuku zara mugolinga gifurusi. Amuvumye. Kifulusi newe yali akomba pirawo mu kusooka nga amukwana. Yakufunisa gubuto. Ya muwana. Babikwesiba ku balungi. Mwali kibi. Era itunulanga ennyumba eno. Akabali g'omugwe. Osiri wala. Ojaganya olinga kinankani. Noyagala nga buli sawa. Akakyakyo okalaba. Okumanya alina akakyakyo n'engatto yennyini yagenda n'ekoppa akakyakyo ne kakwatira ku ngatto. Engatto eyo yali kilozi dibweti naye akakyakyo kaagibwandula. Eno sayidi ne sayidi ne zivaako. Osaaga. Bagenda bayomba laavu tudda mu ddwaliro. Azwati yadda yajja ne munne. Tubaayo. Kale. Mjye balemu. Mjye bali. Mpola. Mpola. Nebali. Sija amaanyi tuliba Aloza naina gyakola emingi asibaka kulaba katyuni. Kakati munyonyole sigwaze kaliba wange. Sinzo tuleta kino. Obalwadde. Nedda musawo. Tetuli balwadde naye. Tetulina bulwadde buli bumu singa obutuyamba. Yes. Ono. Gwalina munda yamumanyi. Naye musawo ekituleese ekyamaanyi. Nga twagala ojire kwegaba ogira n'okwata physics n'ogatta math ne chemistry. Amumanyi ali munda ye. Mu lubuto. Omucyo. Linda. Musawo togira. Musawo kwekayiye. Tata yamba. Kale muchindekere. Muchindekere nze kaliba. Ebintu bino sinabitegeera bulungi. Kati taata we twatandikidde tannabitegeera. Tannamanya nsonga. Y'omukyala alina ensonga zlwaki tayagala kitabani kye kuwasa muwala wa wano. Alina ddiru gyali yatta ne gu. Ensonga yatusitudde ewaffe okukitegeera. Yes. Kati tumanye ensonga. Kagyogere. Yes, tunnyonnyola ensonga. Lwaki toyagala? Omulaba wono nagala tunulanga okwosa enkya. Si lwajja okwota. The Shamba Boy. Oh my, this is a beautiful movie. A good one from Chosen Movies Uganda. Jeko Musabara karao fiku mwana bigero luno lungi dala. Waina kulonda bazanyo basingo kubabu mutawana nga bananyonjo zamu. Banaka imaisha ram. Na balala bona mwana. Na ebu siku Robert wale kuandika lugero lungi weru tiyo kamala. The Shamba Boy Part 1. Which be by Danny 2 of course.